Ng'obudde bukyali, ate nfukirire, ate mmale okufukirira nina okuteekamu. Nabadde njagalayo obugimusa bwange. Omusajja saamugambye, saamugambye, naye nsooke nzigyemu omuddo guno, sooke ndabe nga nfuuyiramu bulungi. Male okufuuyira, abe nga nteekamu akagimusa. Era olaba nekyayi sijja munywa, kubanga kirabika nzuukuse late bulala, okwebaka sikyakuddamu, nnemesa okukola emirimu gyange obudde bukyali. Bakasitoma bange bagende okujja bamaze nga maze okufunaafuna ku tuzzi. Fuuyire abe antu kange. Ndaalidde nange baaba, ndaalidde mu kulima, naye baaba kukola, kukola, kukola. Akatungulu kange kaade kakyalimu omuddo. Hello. Hello. Hello, hello. Yes, please. Abelo. Wangi sebo. Office ngasi. Hello. Wangi. Oli santi wa. Auntie Kereya. Wangi sebo. Bannange. Muzadde. Wangi, Auntie Kereya. Nga nsanyuse okulaba. Kale mu mama Auntie Kereya. Mbadde ndaba office, ndaba nzigale. Ng'oli mukadde bannange. Woofiisi ki? Oli bannange. Ey'essomero gy'okyaliko? Ku mulyango. Twagiggala dda. Mwagiggala? Gwe ate ffe twagiggala. Gavumenti yagiggala. Olimidde ddala bw'oti. Nti nnyo. Kati nno bino bye by'emiryango. Jangu olingizeeko emmanju. Bannange, Auntie Kereya. Okusomesa nomukutadde wala kati. Omwana waffe bw'asoma, bw'ayiga ebyokulima, bw'asoma Webale. Yingiza gwe emmanju. Bino bya miryango, display, bakasitoma kuyitawo. Auntie Kereya. Balengere. Bannange. Bamanye nti wano kati tulima. Auntie Kereya. Wangi. N'ebibiina wassaamu birime? Mu bibiina yonna ne mu busolya bw'ebibiina. Anti ebirengera ebireebeeta butiko, butiko. Ebintu nga bitadde wala, bannange. Byolengera mu busonda mmere ya bumyu. Auntie Kereya. Wangi baabo. Webale. Awo abaana baffe bagenda kufunamu nnyo, bagenda kufunamu gase banatandika okusoma. Nze kati omwana wange simujja wano, sijja wano omwana wange. Ate wakati ogenda mujjawo. Ogenda Ndeese mujjawo. wa P1, ndeese kuwandiise wa Wa. P1 ndeese. Ate otya? Wa. Wano. Ate kati gwe ebibiina tobirabye byafunye abayizi abapya? Tobirabye? Nawandika aba P1 mpaka P7, tobalabye mwe bali basoma? Auntie Kereya. Tobalabye Babyokusa. mwe bali basoma? Kyogambye basomero walivaamu? Ii, leka naawe. Siyinza kudda mu byasomero kweno gavumenti gyolaba eyagaana otuggula. Tubeereko olwo oluyimba lumu: mutuggule, mutuggule. Ah, ah, leka Emmere nawe. eggwewo. Leka, Auntie Kereya. Essomero abazadde twasimagana ino, ntukuwa school fees, netukuwa sente, n'otujjako eza uniform, n'otujjako ez'ebitabo, n'otujjako eze toilet paper, n'otujjako ebrush, enoni, byona nga bijja muffe. Sikulimbe. Ng'odda kubina emboga esatu ennya na buli biwandise mu bbanga. Ah, leka, leka, Emboga leka nawe. esatu ennya zino oziraba? Nebyo byempanise mu bbanga bitulabiridde okuva COVID lwe, kati tugenda mu myaka 3 okuva COVID lwe yatandika ne batuggala. Tulyako, tutunda, bitujjanjaba, bituliisa, byebisasula amasannyalaze, Ayi! byebisasula amazzi, bino byebigula engoye ne siripa abaana nga zikutuse. Byembadde sifuna ku ssomero mbifuna wano. Tekisoboka, Auntie Kereya. Kakati ono sukuma wiiki, sukuma wiiki ono mulaba? Mulaba. Abantu bamutegedde nti ebivaavava mu COVID byebikola, byebikuuma omubiri. Hapa. Kano katungulu ak'ekikoola okalaba? Nkalaba. Abantu bakategedde nti kali tekakyalina makulu. Kikoola. Akatungulu kekikoola? Ak'ekikoola ke kalina amakulu. Hapana. Ah, nkumenyere ki? Bana, Obutiko obulabi. Oh, ndabye obutiko mubiveera. Obulebeeta. Obulebeeta. Obwo abantu babutegeera. Kiro y'obutiko tunda 90,000. Naye ogamba okuddawo nodda mu birime n'olima, n'olima kusinga okusomesa abaana baabwe. Twasomanga wano netulendanga ne bulekita. Nali neebuuza lwaki omuntu ayambala diguli n'atambuza obupale bw'abakyala, nga simanyi nga yagenda okulaba nga diguli talina makulu, talina byemukolere, talina byemuyambi, naye ng'ate bw'atembeeya nnyuka n'emitwalo 5. Sikutegedde. Wangi baaba. Anti Kereya. Soko jangu onnyonnyola cabbage zino n'obutungulu. Okulima. Nkubuulire muganda wange. Bw'oba olina w'olima. Nze olaba kati mbadde siyalina we nnima nga nateekawo ssomero. Naye ne nteteekayo nga kanteeke mu biveera, mu bukutiya, bireebete ne mu mabaati obirabye bireebeeta. Wangi baaba. Bw'oba olina w'olima. Toddamu kulowooza kirala. Wali okola mulimu ki luli? Mbadde ndi mu kusuubula naye akeedi baagiggala. Aa tandika wobadde oteeka by'osuubula teekawo ebirime. Anti Kereya. Mwakeedi. Anti Kereya sikutegedde. Sooka ojja nti anti Kale kale munnange. Sikutegedde bulungi. Ne mwakeedi nza okusa. Muzadde. Kale kale kale. Ojaawo ojaawo mukama wange siyinza kukamalawo konna. Ono kasitoma. Abo be batuyimirizaawo. Mugyebale ssebo. Kale ssebo. Mugyebale ssebo. Kale ssebo. Nawe obadde wa mwana. Eradde eradde. Eradde eradde. Mugyebale. Kale kale. Engeri gye waŋŋambye. Ejja kujja ssaawa nga nnya. Era zeezo ndowooza kansubire sikeereye. Tolabye. Ndwakere waluli najja n'oŋŋamba babimazeewo. Koze. Mbadde nkugamba. Babimazeewo. Emaali etambula wano. Ebirime bitambula wano. Mugula ku order. Mumbuulire. Oba oli kuki? Ate kati nze wonna bammanyi. Senkubuge, Senkubuge, order ya Senkubuge mba sinnagiweza mba ku buzibu. Order yange ya maanyi. Bw'otakola order, osanga greens tewali. Hapana. Bw'otakola order, tofuna kivaava kana kakolo kalaba. Nkalaba maama. Oba tokyakafuna. Njagala no njagala ku byange. Kale taata. Njagala ku byange. Kankukoleko. Kozi jo wankola bya mmeka? Buli. Natwala 1,000,000 mu emitwalo Yali asatu. 47. 47. Kubanga gya twali tugenda kukola 30, n'ogamba nkwongeremu. Okay. Kati nkolera ka 2.5 million. 2.5. Kale mukwano. Anti Kereya. Wangi mukwano. Sojje. Kanziye mukwano. Wangi ssebo. Nja kuba busy. Nja kuba busy. Meka. 35 million. Kale kale nga bwe mbaddeyo kamugambire ddala. Anti Kereya. Kola nnya. Kola nnya. Ono naye yeetaaga. Anna. Tusuubula biki bonna? Naffe yomusuubula. Tusasula eza toyi, nosasula eza kasasiro, n'ogera ku akeedi ng'oli ku akeedi okuto. Emboga 3, 2 katungulu, cumu. Naye n'obutiko. Mudde ku majaani. Gwe muzadde? Mbadde otyo yali muzadde wange. Yali. Kati abadde andeetedde mwana. Nga nnyongedde n'owa P1. Ne mugamba baaba, ku zino bizinesi ze nkola kati, ebirime bye nnima kati. Muzadde. Ne mugamba. Ngeri ndala. Ne mugamba muzadde, 4 million. Ojja kukkiriza esatu ze mbadde nnonye esatu. Siyinza kubala. Naye emu nja gireeta bulesi. Siyinza kubala era nkwesiga. Olwokusatu nja kuba ndeeta. Nkwesiga. Kale. Gwo kasitoma wange. Kale kale. Ate njiza okuwala. Mubeere bulungi. Anti Kereya. Kale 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 kale. Kale mukwano. Kati emboga ze ziriwa? Emboga ze ziriwa? Azitutte. Nze nagambye tukola ssente wano empya n'enkadde. Anti mbadde nkugamba nti ku greens kwe tulya. Greens? Nesasula amazzi, biru y'amazzi. Ate olwo mbeera nfukirira buli kaseera. Buli kaseera eri zivako. Nenfukirira, nenfukirira. Kakati nga sinabye ate nga bw'omuwa greens zazoga. Ye, nva muwa greens tozirabye. Nva muwa greens. Tafunye. Tafunye? Sizirabye. Olabika gwe abadde talaba. Nze kannongoose ne we nkoledde. Ate Muno muno muno. Olina gy'osobola okutunda wano ku cabbage wano ku butungulu. N'ongamba kakadde kaweze. Mbuna, ampadde Kati kusatu. ozo ziba zijanja, nva afuma nva za miruzi mmeka? Ezenva, ezo greens zange, ziwonya sukaali, ziwonya kansa, ziwonya pressure, zireeta amaanyi g'ekikyala, amaanyi g'ekyami, amaanyi g'abaana, greens. Nkutidde anyumiza gwako, watuddamu kwonoona kana akakoola ka miliyoni. Taata genda mpola. Toyonoona. Sooka oleke. Naye te, ono sukuma wiki. Kano katungulu. Eno mboga. zaatutte. Greens naye zino siziranga. Zino kino kika ki kino ate? Kiwa. Ago majani ga Jamaica. Gali eh? Eh, Green tea. eh, green tea. Mumujjawa. Jamaica. Jamaica gye tumujja oyo. Katonda wa. Kati olwo Taata yoko kakadde k'oliko. Hapana. Ago majani ga Jamaica ago. Busimanyi allergy, sinus, simanyi biki. Ngawulira. Owaayi. Kati nno gwe ojja genda olya amajaani ago. Hey. Owange